naye oyase nyiridde mugundi nyirirera era nyirira. All right, guys, thank you so much for watching Morris Jordan's Media. My name is Morris Jordan's Kawesa, state at Aerobatic Entertainment. Yeah, it's been a long time. You've been asking for this guy. Bado musaba ngamba Director Sulaita. Director Sulaita. Kati uno. Basoke bangambe ebibuuzo bye mba nkubuuza. Bagamba kugamba. Musoke ngambe ebibuuzo bye mba nyino mubuuza. Ne kanso zino muli bulungi. First of all, njagala okutwala mukisa guno okubaagaliza ekisibo abakatoliki lunaku lw'eggulo ssebo lwabadde lwakusiiga vvu mufa abakatoliki era naffe twatandise ekisiibo ekyaffe ng'abakatoliki naffe twatandise ekyaffe ng'abasiraamu era kyekiseera kyekimu nammwe abasiraamu nammwe mwatandise ekisiibo ekyo. Wasiibye eki? Nze nasiibye enkoko. Enkoko omanyi ffe waffe mu bukatoliki osiiba ky'osinga okwagala tokirya paka ng'ekisiibo kiweddeko. Morris. Ngosinga kwagala nkoko. Yogera ng'otudde mu kamera. Nada kali goma nsinga kwagala. Nyonnyola abantu. Ng'otudde mu kamera nti Morris nsinga kwagala nkoko. Mu nsi eno nsinga kwagala nkoko. Nze mu nsi eno. Nada kali goma nsinga kwagala. Onoonya ttaka, nyumba ya kugula oba oyagala kugobera ku byapa byo. Brand Pro Property Services ku MT Building mu maaso ga Muguluma Empire Zana. Bano beesowoddeyo kugonjoolera ensonga ezo. Obukugu n'obwesimbu bye bikulembera ku Brand Pro Property Services Limited abasangibwa ku MT Building mu maaso ga Muguluma Empire Zana. Tebakomye ku kuteekerateekera ggwanga nga bayita mu kisaawe kya Real Estate. Kinajjukirwa nti omwaka 2024 Brand wa Brand Pro Property Services Limited yakiikirira Uganda mu summit y'aba Real Estate eyateekebwateekebwa Dar es Salaam mu ggwanga lya Tanzania. Muno mwalimu okusala entotto okulaba buti eggwanga bulirina okuteekebwateekebwa munda mu bibuga ne mu masoso g'ebyalo okubituusa ku mutendera gw'ensi yonna. Ensonga ezoogeza abangi obwama ensangi zino eza Airbnb, Brand Pro Property Services bazikutte kannabwala. Mu buufu buno omwana omuwala atwalibwa mu nnyumba erimu buli kalonda yenna n'alowooza nti yabba baabuwe ng'ali mu kipangisa ekiggwako mu nnaku 3. Osobeddwa ng'oyagala kugobera ku letters of administration, oyagala kukupuntira ttaka lyo kiyite land surveying, weekwate Brand Pro Property Services Limited ku MT Building mu maaso ga Muguluma Empire Zana. Sisinkana Brand Pro Property Services Limited mu nkola eya tekinologiya ng'oyita ku nnamba z'essimu eziwandiikiddwa wansi awo. Kati nkulaze ente y'abato gyetunudde nti n'ebinyonyonto gye bigenda okugwa, ate n'olekerera entujjozi n'entoli nga mafulungu. Nsinga kwagala ki? Bade netakula. Nawe kunyakonya. Bade netakula. Mabere gansi. Ogenda kuyonsa. Morris ogenda kuyonsa. Nsinga kwagala nkoko. Nsinga kwagala nkoko. Nsinga kwagala mbimanyi. Ki? Byogere ng'abantu bakulaba. Byogere. Wano tovaawo. Wano. Tewali akwawula. Kakati nno nze kankubulireko. Bwe nali nkulaawo myaka 17 18 kinali nsinga okwagala yali nga nnyama 18 19 yanga ku nnyama tonzijaawo naye bwe nakula eno 20 plus simanyi lwaki enkoko njagala nnyo enkoko era nze simala nnaku ziwera 3 nga siridde enkoko obutafaanaganako naawe kati nze ne boolirawo enkoko yo sikwinaako buzibu ebya ddala ekitasula ne boolirawo ennyama yo sikwinaako buzibu naye ng'oyagala olabe nti nfuula amaaso ndyako empuuta ndyako semutundu emmale ndyako emmale ndyako enkolongo bampulira ng'onkoze koze enkolongo kekana kalina ejjindu enkolongo kalina ejjindubwa koze enkolongo yiki enkolongo kaba kennyanja omanyi ensonzi
kaba kakulanga ensonzi kagala kulamunga ensonzi naye ye baneneko okusinya ensonzi katuweka tuli bankolongo ewooma kati nze bwogirigira awo bampuli yangu onzita naye nkoko bya bulijjo mu Kampala muno kyasobola okugenda mu katale n'ofunayo enkolongo era bwe mba nzaagala ntuma mukyala fish waline mugamba wali enkolongo nangamba gyeziri jangu oluusi nazinsindikira nazimpeerezeeka Mami fish Fiona fish wali atunda ebyennyanja era yakimanyi Mami fish tukutumiddeko nnyo mu katale ekibuye Director tutonna bagoyanjula sebo nsaba oyanjiri abantu bano tutandike amanya gange nze mulimira Sulaiti Badru Serwere nga ndi mukozi mu Aromatic Entertainment ndi muzanyi the director nebirala ndi musajja mufumbo nina abaana n'omukyala atera kuba ati atera boba n'abaana era obukozi olina okuba n'omukyala so kuba n'abaana nga tulina mukyala kati munnaffe oli alina omukyala naye talina baana tosobola kuba n'abaana nga tolina mukyala ate oba bazadde mwana baba yafa empozi ataawo bwe mba mwayawukana yakukyawa obanga wamukyawa mpozi ate n'ekyo kaka tosobola kuba n'abaana nga tulina mukyala naye nze nina omukyala n'abaana yenjawulo gye nnina oyo yenze mpoomerwa nnyo enkolongo mpuuta mmale ssemutundu bangi ebbanga libadde ddene yemmwe kubamu ku bantu betulabirako oba oli awo mu film industry tugamba nti nno ono omukulu azannye firimu nyingi era nkakasa nti nno mu industry muno waliwo n'abajoyininze okuzannya firimu naye nga gwe balabiddeko ng'oli oli mpagi esikiriza abantu abamu okujja ne bajoyininga film industry Director Sula obuli bwabuuza firimu zino zitandika ddi firimu yali biri waka firimu ke twasooka okukola kaalina ka muzannyo twali twaguzanyako ku stage tugamba katukaze mu firimu nga tuli mu standard films firimu bagiyita yayulika twagituuma yayulika ensi kati gwe wadde ofunye ekifaananyi omutima gwo nga kifunye ekira nti oba kyeyayulika naye twali tugamba ensi yayulika kati gwomanyi naye mbadde ndabanga obwongo bwombusomye nga butegeera kirala naye nga tugamba yayulika ensi yayulika firimu twagikola wa 28 ndowooza wewatyawo okutandika firimu naye nga mu art nali nduddemu okuva emabega naye acting ye firimu gye watandikirako era saagala kulimba teyali nnungi byali byakweyiya nnyo nga bwomanyi ebintu okutandika seeti temubitegeera nnyo ate mujjukira muvudde eri muyingidde wano nga tulina stage mungi nnyo ate mu firimu tegeera yajjukira nti yali muzanyo gwa drama kaakati ate ng'ate tugusitudde tuguziza mu firimu kati nga mulimu nga tulina drama mungi mu firimu oyo mu firimu eyo kakati teyali nnungi nga bw'ogiraba n'enkwata teyali nnungi byali byakweyiya biki ebyo n'ekatale teyalwako nebaako bagitubbira namu nnyo byali bingi twayita mu bingi awo ebiseera ebyo mwali mukyateeka firimu ku CD ebya CD byakavaawo era yayulika mwagiteeka ku CD yaliko ku CD n'eribeerako mu maduuka nga bali nga batugamba abamaduuka batuyamba buyambi okugitutundira bebayamba mmwe ate nga naffe tuyayaana nnyo tulabe nti naffe tulabikako batutundira era baatubba nnyaawo kati tubitegeera yamalako ebbanga kuba ate abaali babiraba ng'ate mu drama waabyo ng'ate bibanyumira naye olwokuba nti enkwata yali mbi kakamera kaali kabi amataala mabi saawundi si mulungi
directing nga bomanyi nti omuntu ovudde eri ate otandika bino yali bizibu muko kati olwo mu yayuliko ozannya ngani Kapinda yali musiraamu n'okukyalo naye nga ali banabo abobukyalo ebutambala kati nga alina muwala we asomye amaze senior 6 naye nga talina wamuleeta ku kibuga kati walingawo omusajja nga yakulira ku kyalo eyo nga yali ku kibuga kati amunoonya akweka omuwala we firimu yali etambula bwetu kati muwala we n'ateekawo mukyala we n'ateekawo embeera nga amanyi nti baleese oli agenda kumutwalako omuwala jjukira avudde mu kyalo ono mukwano gwa Kapinda alina mutabani we ku kyalo amutaddemu ssente akyukaatuuka n'embeera awe wava conflict we yava yali Kapinda bakulondera erinnya nno ne character yali fane nnyo firimu yali nnungi ebyaddala olugero lwali lulungi naye acting mu gundi eyo yali nnungi naye production yali yagaana Dr. Sula tulaba nnyo abantu oba otambuddeko n'ogendako katugeze oli mu katale oba Kibuye oba oli mu kukuba otambula nosanga omuntu n'agamba be bano abazannya katemba ku Bukedde TV oba ku Makula oba ku YouTube naye ng'ebyaddala nze ndaba nga abatazannya katemba ndaba nga abazannya firimu Director byawukana bitya katemba ne firimu katemba aba ku stage kibayita katemba aba ku stage mu theater oba mu kimo kawa kati theater mu Uganda zikendedde bamuzimbira stage abantu ne batuula nga wali audience neeraba katemba kibayita katemba katemba lwaki bagamba katemba lwaki bakituma katemba nti bwe bakutuma nti gwe character ya Kapinda kati nazo nkwaye nti nazanyako nka Kapinda bakujja mu Sulaiti ekyo ne mu firimu gye kiri ne bakwambaza Sulaiti bakuteeka ku Kapinda ne mu firimu gye kiri ova mu ggwe n'oyambala ekirala naye firimu enjawulo eriwo nti oba nakyo firimu oba nakyo oba ggwe naye ate katemba okyukira ddala okozesa amaanyi mangi ebigambo bingi nnyo gestures nyingi okitegeera weetala nnyo movements nyingi kyokka ate firimu gestures ziba ntono ebigambo si bye bingi ennyo movements teziba nyingi okujjako wekyetaagisa nti kati oba kuyomba oba kulwana naye era balimitinga kati yenjawulo eriwo enjawulo ebaawo wakati wa katemba ne firimu ne setting zikyuka zanjawulo nnyo okusinziira ku firimu nga bwetambula ate katemba timubeera wamu ku setting emu ne bwoba osazeewo kugamba nti okyusa stage eyo era awo mukyusizaawo bimu ku njawulo ndowooza eri wakati wa katemba ebitono nsobodde okukumenyerako ebitono ebiri wakati wa katemba ne firimu naye nga bingi ekitali ku firimu eno ebitali ku firimu eno kati oli bwagamba nti muzannyi wa katemba aba abulamuko lwakuba nti wano katemba ye yasooka abantu bamanya katemba ate nga faces ezazanyanga katemba oluusi abamu ze balaba eri kati bagamba bazannyi ba katemba Dr. Swai wayimbako nino oluyimba lwe nalaba ng'oyimba nayimbako naye oluyimba olwo bwe mba nzijjukira nalaba wazannyanga wayimba naye olina we weefuulira omulema kati ate awo olwato olulala olusinze nali nyimba olwaliwo yali ayimba nali ntuddemu lutuule naye nze nayimbako ne vidiyo yaliyo lwakuba nti munnange ebiseera ebyo nomanyi nti vidiyo gundi yafa nagenda okuddamu okugiteekamu nagitereka ndowooza bubi nga tekyapuleyinga kasikyalina vidiyo yonna naye nga nayimbako ekibuuzo kyokizeemu nayimbako naye si nnyo omanyi kyangoba mu kuyimba aga tetulagenda kukyagoba mu kuyimba sooka otuweemu eddoboozi lyakwata likole nga bwe liri walemba sitayiro ki kadongo kamu afro
kakati ekyantawaanya ennyo mu kuyimba kumanya style gye nnyimba. Nabuuza ba producer ba mirundi 3 we nategeerera nategeerera tinaabayimba abamu tebamanyi bye bayimba bituufu. Ayerowooza nti ayimba agwa mu kategori eno naye bagenda okugira gweni ng'ate agwa mu ndala. Kati nabuuza producer ba mirundi 3 nga buli omu aŋŋamba gundi style gye nnyimba ndala. Anti style ki oyasooka yagamba style ola ngamba afrobeat oyaddako omala ngamba kadongo kamu tokanga afrobeat talina wakwataganira na kadongo kamu. Kati omulala omanyi ogenda n'ogamba omuyimbi n'omubuuza oyimba style ki gabi ne byaba Haruna. Kati Haruna ayimba style ki bandi ate baba bakategorizinga ate Haruna tebagwa mu bandi. Kati ate Baafrigo be bagwa mu bandi. Abafirigo bakikadde anti nkubuulira kati gwe genda ofune omukugu akunnyonnyole twe abayimbi kyegwame nti abayimbi tebamanyi abamu bye bayimba batono amanyi nti kakati nze ngwa mugundi bweti kategori bweti ya music naye bakugamba wano baba bagira band music entuufu kati ne bagiyita waliwo bayita half band ngasimanya alinga agwayo nena agwayo abanga kadongo kamu neno band. Kakati bino bye babagamba ngaawo naye kati ba Afrigo nga bano bagamba nti bakuba band music wano omutuufu. Kakati nga bibuzaabuzawo era olaba we baateekeranga empaka z'okuyimba ez'abayimbi ng'olaba oluyimba ng'olusubira mu kategori eno ng'ate olisanga mu kategori endala ng'olujja nga babagenda gaba award olubera mweno naye gwe olusubira mu kategori eno ogenda okulaba nga butadde mu kadongo kamu naye ng'ate obadde olusuubira eno. Okitegera kati ebyo bizibu okuŋŋamba nti wayimbanga style bweti. Kati tuwemu ngenda kubuulira okyakiremeddeko nkivuddeko obulago bwakwata naye nayimbako. Ogambye ki ekyagoba mu kuyimba wadde okyaŋŋamba? Kyangoba mu kuyimba ebiseera ebyo promotion y'ennyimba kakati walingawo Omutanzania ewaayi yalinga makindi awo ewaayi nze kati nagenda mu music oba kunyumirwamu nga siri nnyo bya serious nnyo gamba nti omulimu ngubbinkire nali njagala ogubbinkira emabega ennyo nga ntandika kuba nasowako ewaaba Kafeero Paulo nga bakakola kulabako Gita Singers ali ne Senga Nakubulwa. Kati ngenda nali manager wa Yeye ebiseera bwalinga Kihoro nga bakiyita Yeye kakati ngenda musaba osaba Paulo Kafeero ayitaawo yayitaani gwe manager uno muwe ne bampa appointment ne tugenda ngenda ku Hollywood nga basinkana naye ekyangobayo kyali kimu ng'ogenda okuwulira nga balanga mwezi ku mwezi biseera nalinayo mukwano gwe baali bamuyita Buyondo nangamba batoli malivu bino tojja nga bamala emyezi 2 ku safari tebaddanga beetooloola byalo ku byalo naye ng'ate akomawo okuva mu safari ayina gamba Buganda empaayo omutwalo bigaanyi ebiseera si mutwalo ng'asaba mpaayo 10,000 naye nga lunene bigaanye kakati simanyi bwe nzirayo tubadde mu safari yonna bigaanye nga tangamba nga ye manager oyo Buyondo ate yali manager yali muyimbi naye yali muyimbi kati nga kugamba kiki kibeera mu sheno lwaki akomyo nga talina biseera byo nali njagala okuyingira music yali muzibu jjukira omuntu okuva myezi 2 tazze waka jjukira nti sente z'okola era z'olya eri kati bw'oba olina amaka kati olina amaka 2 olwo olina amaka agago g'otambudde nago eri ate olina okuweereza n'abeeka ate amaka ki g'otambudde nago ate gwe tolya gwe toli maka bw'oba oli maka olina okweriisa amaka ye mukyala ne mwami genda kasoba ng'olya naago gaba makaago kati togaba bagamba nti gundi yafa amaka babategeeza ti gundi yafa amaka bagamba geeka nedda baga nti gundi yafa amaka babategeeza ati obusajja n'amaka byanjawulo bye bimu
Nanti baga gundi ya fama kakati amakago bana go boyino okulya okunywa ate galya okunaba gwe tolya gwagalina tolya kyogamba tuboyina amakabi nti gwe weyawuddeko kubeewuwa amakaje gali abeewo bolabirira kati ate naawe olya onywa ebyetaagisa byonna obina obikola nga bwe wandibadde obikola ewaka kati ate sente zofuna tezikumala bulungi okitegeera kati ebyo tuveeyo eyo tuveeyo ebiseera bwe gyali music yalabika yali muzibu kyenga ebyo sijja bisobola nensooka mbiwamu obudde kati ntandika music kunyumirwa bunyumirwa natandika nga nyumirwa kati nyana ku AY wabangayo babitanga jam sessions kakati naye okugira wali bakuteekeyo naawe oyimbeko ongaate omala kusasula sente okuwegula bana nange munteekeyoko nange nyimbeko kati ate nze nanyini ngenda okusanyusa abali kakati ate nze ngenda okusanyusa abantu webali kati ate nze nsasula ate okuyimba nga bino style ki naina muntu wange awo n'ababoggolera muwoyo ayimbe kuba nali nabwe muyita nina bwe muyita kati ng'ate twakolanga ne music ebiseera ebyo nga mumuwayimbe n'ababoggolera n'ogwokubiri muwayimbe kati ogwokusatu teyajja kakati ogwokusatu bw'atajja wayimba neŋŋaana abantu tebajja kumanyi kati ate nga ansaba ssente ebiseera bye yali akola nga mumanyi nnyo mumanyi embeera ze nga tojja kumanyira ku byange nenva kuyimbira saayimba niwe sijja zikuwa yo musajja nga yatufiiriza nnyo ekitoni sijja zikuwa kati nebitandika okutandika kakati atenze nagenda mu studio nekuba music wange nentekayo sente kati ate n'okujja okuyimbiramu abantu ate ansasule ate nga bebantu badde basasula nze awo nenecyangamu awo nengamba music gwe kankuveeko olaba kyeŋŋamba abantu nti movie industry eri ebeat easier than music industry. Kuba mu movie industry kyetusinga okwetaaga ebiseera ebisinga talent. Ne music industry bikaseera osola. Kaseera osola. Tetuli akavubuka akamanyira. Nga kasula wali muguli mu Hollywood wali mu nga katunga atikakati. Maro jana zikaweza straight out Aromatic Entertainment ndine director Sula Mulimira Serwere bwe tuli onako lalero kika programu ya pene wagida wanafe aba mama interior basanga bali ku Arua Park egenda bakwe bedi cave nungi bakwa butimba bwe studio bulungi bakwe buli kimu ekirungi gwe wena ayagala kubeera ngate oyagala ebyo nyumba balina bu cushions obulungi bali ku Arua Park agenda banonyeko ku TikTok yabo ko bali mama interior nakalango ako akayitawo funamwe namba yawe ogenda osobanga obafuna twogera banafa aba Morris Fashions bali ku Naiga Chambers bali balina engato z'abaana bato bakulu nga tezidda ku ssomero batuguzeko engato ezidda ku ssomero toyanza nnyo mwe bali ddala n'abatuguzeko ebirabo bya Valentine mwe bali nnyo yo wafunye akala ne wafunye nakugambye ndi mufumbo nafunye n'omukyala yampadde nange nemuwa ne buli mufumba inofuna akagundi ka Valentine sibyateeka sibyateeka waliwo n'abatamanyi nti Valentine zaabaddeyo babadde na mu nnyombo zaabwe ngabadde mu ntalo zaabwe n'abatamanyi nti Valentine yabaddeyo buli azimbye n'ono azimbye ate buli omu atyogga okulaga munne nti nze buli omuntu akomawo mangu awaka kuba buli muntu ajjagamba nti keyanyiza ate yagenze namulala nono yagenze namulala kati mwenna ne mukomawo ne mbeerawo ne mwesiriikirira awo bali mu lusirika toyina woolaga naye olusirika lulina kuba lwa bbanga ki ate lulina komo kisinziira ku magezi gammwe nakyo ekibasirisizza naye bali lusukka nnakusatu nebwe mba munyiize mutya alisi omwasala amagezi mangi n'olaba nti embeera eyo evaawo kuba teba nnyangu embeera eyo bwejja eyingira mu baana eyingira mu bagenyi okitegeera kati abagenyi mugeni najjanga embeera yakyankalanye wekanga olumu abitegedde alabye embeera mulimu abatakuuma busungu bwabwe nasanga toli musanyufu nga bulijjo bw'osanyuka nebuuza kiki ekiri mu makamaka kiki ekigenda mu maaso waliwo yaŋŋamba bali mu lusirika anti omanyi bwemba mwenyigidde ewaka
buli omu aba atya okulaga munne nti yatandika kati omwana yangamba bali mu lusirika ewaka amaze naku ngezi teri anjega munne bule show mu lukuba kati omuwala nagera nga omwami ali mu ddiiro ku TV nga mutofu ye yabivaako dda eby'olusirika ebyo by'obuyonjo omuwala nga ye yabivaako dda naye nga n'omwami alaka yabivaako naye nga atya buli muntu atya okutandika kitegeera kati omuwala kye yakola yesiba n'agenda mugundi n'anaaba bwe yamala okunaaba ne yesiba bulungi tawulo n'agera nga omwami ali ku TV baali balina akaana kabwe kato kali nga ka mwaka gumu n'agera nga omwami ali ku TV najja n'amubuuza TV gy'olaba wagirabye kuva ssaawa emu nga wakadda paka ssaawa ziri 4 olaba yaki omwami n'amutunuulira ati nekijja nekikwata tawulo wano waggulu bwekiti nekimuyimirira mu maaso kimugaa ate ggwe kokonyo ate ggwe omwami teyatandika osimayirire ate olusirika terwaggwawo mweyembe kyembuuza ebyo nabenanga babikunyumiza nabino byonna benanga babikunyumiza oba byatuuka ku ggwe kuba ennyumya gy'obinyumiza bankunyumiza oli bwe yakunyumiza nagira danaga nti ate ggwe bwanagira batera bwe mba nkunyumiza byeba byange era nali kugambye nti ekyantuukako naye nkugambye oli yannyumiza kukola wakoma okusirika ennaku ennyingi sinze muntu wange oyise mu bintu olabye ebinene bingi kale lwaki wali osirika okumala ebbanga eryo lyonna nkunyumiriza oli kale sinze kale oyo lwaki wali osirika oyo gonyumiriza lwaki wali osirika okumala ebbanga eryo lyonna baali bafunyemu obutakkaanya bonga abantu nga amaka gonna bwe gabeera kale naye ng'ate kyali kiba kyankalanyiza yaŋŋamba kyali kitono nnyo okay sijja kwongerako kibuuzo ekirala kasita nze ansa ngitegedde nabo bagitegedde era nga bwebadde onywa bwe bagitegedde si basiru byonna babitegedde bakutegedde bulungi Director Mulimira Sula Serwere ozanye otugambye olina movies nga mmeka emyaka ng'ena emabega nali mpandiika ng'ena bwesatu ena ndowooza nali mpandiika buli movie gyendabiseemu natuuka ekiseera ndowooza naye oba nagayala nalagajjala oba nali sikyazannya nnyo ndowooza feature movies naye ate nga nali nkomyewo ndowooza ku 7 omwanga mwe muli series mwe muli series ne feature movies nakoba ku 7 naye kati sikyasobola kubijjukira tegeeza oyingira 10 oba oli awo kati ate engeri gye sikyalabika nnyo mu feature movies ndowooza teziwera 10 wakati ntambulira nnyo mu series Conrad bulijjo ogamba oyina movies omusajja omulabye yakoma kuwandiika 3 years or 4 years back ng'ali mu 7 ate olwo kati ate gwe otyanze olwongezo nawandikira naye nga bagamba nti yasinulwa wali mu 10 nze nawandikira ezo 7 kati ozaali mu mmeka ate nga jjukira yazannya nnyo future yazannya nnyo future kati waakyo bwezo zatambulira mu future movies kati ate ffe tutambulira nnyo mu series kati awe wali obuzibu kati simanyi zaalimu ate naye ayinza okuba kati tamanyi zaalimu kuba oba towandiika kizibu okubimanya kuba kati nange binkaluubirira okumanya kitegeera naye we namanyiranga nga buli emu gyendiwandiika nazannya mugundi mu kampani bweti mu kampani bweti mu kampani bweti bwekityo mu customer care kati kansooke nvuge nzije paka mu customer care wali kojja mubi
ne customer care mpozi kojja ndezina likojja Anita Wanita ekirufu alikojja mubi kati ng'ogyeko kojja omubi mu customer care gwe bw'otuula eno bw'omugomaze okuzannya firimu eyo n'otuula eno n'ogamba kati kolabe firimu eyo ogirabe wejjemu mbiri ebigere ebizannya kojja Wanita oyo olaba nga kyeyali akola kyali kituufu kyali kifu kyali kifu kati nze kankubuulira emirundi egisinga byonna byenzannya bintama nange ekyamazima nedda kati ate nengezaako nnyo okulaba nti njagala nnyo nga bwe nnyiiga ate nnyongero nange okwenyiiza nga ndaba oba kitegedde mbiraba ne nnyiiga nga ndaba omuntu omutuufu si byanjadde akola kakati bwe bampa nti ogenda kuzannya paati bweti nengezaako nnyo okulaba nga ate bali bwe banyiiga nti kano keneenyigidde akatono nga ndaba oli azannya kojja oli bw'azannya nenyigira kojja ate nnyongere nnyo nkole ekyongera okunyiiza nga ndaba kojja oyo ekitegeeza kojja Wanita ayawukanira ddala ne Mulimira Sulaiti kakati nze mirundi egisinga sirina byenzannya nga yenze nga bisobola okufaanagana nange kojja Wanita ne Mulimira Sulaiti banjawulo nnyo tebasobola dde okutuula ne bateesa bwe besanga beekuba n'okwekuba tebasobola kuba baluganda kuba Mulimira Sulaiti mulala nnyo abantu abasinga mbagamba bawakana Mulimira Sulaiti omusajja omusirise omusajja omuntumula omusajja omusirise abantu tebakkiriza kiddemu ng'otunudde Mulimira Sulaiti ye musajja omusirise nze nga nyingira ati naye weerabidde nti nze nkumanyi nze gw'oyogera nawe kati awo naawe oba tomumanyi nze waliwo omuntu asobola okumpaako obujulizi saaga nnyo okumwogera mu kamera naye ng'omuntu bw'amutuukira n'amubuuza Mulimira Sulaiti omutuufu asobola okukubuulira Mulimira Sulaiti omutuufu kati ayagala okumanya Mulimira Sulaiti omutuufu genda obuuze Hajji Haruna Mubiru nze nabeeranga ebyokulabirako awaka lwaki tembeeranga munnammwe kati ate nga ebyokulabirako ebyo ate sandibyagadde kubanga nze abagenyi bajjanga awaka ne malubabuza neneekweka nga toddamu kundaba neweekweka emabega nsobola okutuula emabega w'olugjawo nensirikirawo nemukola byonna byemukoze nga nze nsirise nze nga sizannya bino byakuzannya abaana byebazanyanga ku kyalo ebyokudduka kukola kutya nga sibikola nabeeranga awo okutuula wali nga nyumirwa kuzannya nzekka wali naye neepena nnyo bampaliriza okwepena kubanga nakulira mbawala ekyo kyonna naye nga nze ndi musise nze nakula kati nno kankubuulire kino nti ebyali mu buto kati bigenze ate bikomawo kati ati maama wange ate yakimanyi wazzemu okwepena okusirika nze omuntu bw'ajja mu maaso gange ng'ojogera nnyo era nsala amagezi waakiri neekubira essimu waakiri nkola ki nenkubiira kati abantu bakimanyi kati abantu balaba nga nzannya bino nga mbaluka bamanyi bwe bulamu bwange kati omuntu ajja nga ayogera nnyo kati ate nze bw'oyogera ennyo ate munnange ondeetera ekizibu kubanga njogera wano mu kusooka emboozi n'enzikwako kati otandika okunyumiza nga bitandika kuntama nentandika kukkiriza bukkiriza nentandika kwamanga mpulira onkaluubiriza ndoza kyekigambo ekituufu nga sikyalina nnyo byennyumya nnyo naye nga ate sigamba nti sikwagala mba nkwagala naye nga saagala simanyi kunyumya nnyo kati abantu tebatamanyi kati omuntu omulala asobola okukakasa nti ndi musirise flow kuba yammanyi nampijja yammanyi nti ndi musirise madamu flow yammanyi bendudde nabo bammanyi mwami Kasagga mmanyi mwami Lubo wammanyi bendudde nabo abasinga betwatandika nabeno bammanyi nti ndi musirise bino neekaza bwekaza mu bantu ati yatandise okunjogezayogeza naye era njogera nawe nga nkumanyi nnyo era njogera nawe ebigambo ebisooka sobola okwogera ebigambo nga 10 naye kasa bisukka 10 emboozi enzigwako
kati awo abantu kye batamanyi watulese mu buwuka atulese mu buwuka bujja kuluma mu birevu kati oyo mulimira Sulite abantu mune tebakkiriza nti ndi musirise omanyi abantu banira mpulirako ene mpulira bangi abakyogera nti kyozannyo nnyo kyoba yaba gwe real life mugwe bwe balowooza era ntera nnyo bagamba nti si kituufu bwe balowooza anti kakati bwe kiba bwe kityo singa bwe tuzanyisa abasisita tugenda mu bigo ne tuleetayo abasisita bajja bazannya obusisita ne tulonda bwe tuzanya abafaata tulonda gwe atasulirawo atasobola kumala nnaku ne tugamba kati gwe faata kakati n'oyambala kalita naye era nze kalita y'obufaatha njambala bulungi kubanze n'emyaka 2 giggwako anti ng'ekitonde ekikyala tekizze gyendi ogambye nti ojambala bulungi anti karakita twambala nyambala kyogambye nti ojambala bulungi tereza si yeggwe si yenze ekalinga naye bw'oba oyambala eri karakita ey'okubaluka naye ng'ate mu real life oli mukkakkamu nange bwe nyambala eno ey'obufaatha naye ng'ate mu bulamu bwo obwa bulijjo ate si kyoli kiba kyekuusa kuki kiba kyekuusa omanyi bwe bakuwa karakita eba yeekuusa ku bulamu bwo tekisoboka kati gwe mpozi bwoga oga myaka 2 badde otegeeza ssaawa 2 kale twakatuukira twatuusa wano saa mmeka era onduyisiza nga enkuba etonnye tutuuka leeti nze ninkuleka nga kiki ekintu ate kasongamye nti enkuba ogiwulidde ebadde etonnya nnyingi ne mmanya nti kakati ono enkuba ye mukereesi waliwo enkuba endala ebadde etonnya ebadde etonnya gwe togirabye ebadde etonnya ewuwe ebadde etonnya nnyo Dexter enkuba togirabye tuwagidde bannaffe aba brand properties offices zaabwe ziri awo zana ku round about osobola okugenda n'obeera nga weefunira ettaka okuviira ddala ku miliyoni 2 paka ku ssente zonna gwe zoowulira nti nozosobola okubeera nga ogula ettaka ate tetukoma ku mataka gokka tulina n'ebizimbe tulina apartments tulina ne Airbnb ennungi ezirabika obulungi so n'olwekyo osobola okutwekwata ne tubeera nga tukuwa ettaka eriri mu makubo amatuufu brand properties offices zaabwe nkugambye ziri wali ezana ate nga tulina ne offices mu mawanga ag'enjawulo mu East Africa ne Dubai beba brand properties era tuwagidde bannaffe aba Style Haven batunda ngoye z'abakyala office wears obujini obukooti blazers basangibwa le ku Coach Towers basangibwa edduuka liri 718 ku level 7 genda obeere nga weefunirawo akakooti akalungi ogingire mu office nga omanyi ne appearance yo mu office nayo ematarenga kikulu okusika ba customer so togenda mu office ng'oli shabbe nga tuli very smart ate ng'oba otya nti engoye za bbeeyi nedda Style Haven engoye azitunda layisi nnyo. Thank you so much Morgan Kawesa tukyali n'omukulu mulimira Sulite Serwere munanyiza abantu benakula nabo bonna beewunya nnyo byenkola abaali bamanyi mu buto beewunya nnyo byenkola nga byenkola birala nnyo ku nze gwe baali bamanyi mu buto nga birala nnyo byanjawulo nnyo nga bamanyi omuntu omulala ne byakolanga birala nnyo era beewuunya era buli omuntu agamba bannange simanyi nenajjajja wange kati yafanaga bannange simanyi kiki ebintu byamwe biki gwe muntu abamanyi bo bamanyi bakyewuunya nnyo bambi kati maama wange yamanyi nnyo kati ate ebiseera namugambako maama ekizibu kyange kigenda kidda kati neewuunya nnyo omuzadde namugamba maama ekizibu kyange kigenda kidda nagamba ekyokusirika yakyogererawo nga simugamba ekintu kyonna nagamba ekyokusirika namugamba yakyogererawo nti ekyokusirika nakyewuunya nnyo nga simugamba ekizibu kirala kyonna nampulira ekizibu kyala kigenda kikomawo nampulira saagala kubeera nga nnyo nnyo era kati bo bakimanyi bembeera nabo bo bakimanyi n'omugenyi bw'ajja awaka nga ayogera nnyo kakati ekizibu kigenda ne kijja oli n'akyala nga nze ndiwo nzekka omukyala taliwo kati ate oluusi n'ajja mu mukyala waali ng'ate muntu nze nina okunyumya naye kati bambi nga gwolina otula mu ddiiro n'omugenyi omunyumiikiriza naye ngezaako okukirwanyisa
ngezaako okukirwanyisa naye ebigambo biggwayo. Ekitegeeza Director Sula kati okubeera naawe olina okuba nga onyumya nnyo ebyensonga ng'ate si nnyo ku sipiidi nnene. Kati nga ompaamu kagu nga tutambulira ku peesi y'emu sirikamu katono oleeta emboozi endala ekyo ne bw'oleeta kumukumu nnyo onkooya obwongo onkooya kiba tekigatta tetukwatagana. Ekitegeeza Director Sula be bano abaana ababeera nga ku ssomero ne musoma n'obeera mu class n'osoma then ku break time n'oteetaba mu banno kuzannya mupiira kuzannya kigo. Nazannyako ku mupiira mu primary naye si nnyo naye ng'era nkakibwa bukakibwa lwa mpaka. Nze ebintu byange byonna byali nga byakukaka. Omupiira kwalinga kunkaka kifuba. Okuzannya bino katemba w'oku ssomero olyo byankubya n'emiggo nga saagala. Nga toyagalira ddala katemba? Yankubya emiggo nga banzanyisa bifo by'abawala siri muwala abaana bansekerera kati ate nze awo kati babukubi kifa ne manya nti kakati nina kubizannya oba njagala oba saagala. Lwaki bakubanga paati z'abawala? Mister nali kasajja kalungi kati nalina enviiri ndawula enviiri zange zino nga baziyita za munyerere kati ate nga nzikuza nga nfaano n'abawala nga ndi kakaana kalungi kati ate nga obwongo bwange bukola nnyo kati simanyi lwaki ate nga abawala baalingamu mu ssomero naye nga ate nze kubazannyisa ebyabawala ssomero babaali tebakola bulungi. Ng'oli kalungi obbasinga ndowooza naye ate mwalingamu obuwala obulungi bwe nalabanga nga bulungi nange nga ndi muto naye nga mbulaba bulungi manye okubeerawo nkaba naye nga tolina kyakukola temanyi nabyo byakwogera. Walebaddeko ng'oli muto? Nalina bakazi bange mu buto ng'omwesobani kyoyo mukazi wange naye ng'omubeeraawo tolina kyomugamba nnyo naye ng'ate omanyi mukazi wo era nga nabalabaga oyo mukazi wa gundi kati nga yakimanyi oluusi nga babeerawo ndowooza nga abaawo banga akimanyi kuba kati n'omuntu gwe nalaba nga mukulu mugaa nti omanyi nti wali mukazi wange mu pittu obeerawo mukazi naye nga tolina wadde kyosobola okumugamba naye oba naye Katonda yakola atya ngera n'abantu bakuba lwali nabwami mukazi naye nga temumanyi lwaki omuyita mukazi wo byakisiru imagine mu pittu naye nga tolina wadde kyosobola omugamba temulina kyemutegeera kiri awo naye ng'omwagala ngera bw'omulala n'omuntu omulala onyiiga olwo ofunye ebbuba naye ogwofunako ebbuba tosobola nadde omusemberera omugamba ekigambo. Kyantuukako ekiyumba eyo ewaffe mu Masaka waliwo omuwala baali bamuyita Maureen yali mukulu ng'alina emyaka nga 17 18 nalina emyaka nga 9 ku 10 ko Maureen kuba nze nali mu class yansi Maureen ng'ali mu P7 ne Maureen nga mwagala nga ndaba mukazi wange naye nga saana nga mulungi nga muwanvu ng'ayina. Nze nabira n'abakazi bwe batyo paka ndowooza myaka nga 15 ngambira n'abakazi bwe batyo nga mukazi wange naye nga tolina nga mubeeraawo bwe mutyo mukazi we ne mutuulaawo ne muzannya mwenna ne mukola mutya naye nga temumanyi nakiddako. Kale nno nze n'okubeerako naye saabeerako naye nti ntuleko naye ala kano n'okukimanya teyakimanyi naye ng'oba ogenze ku dduuka okugula ebintu n'omusaala n'omusajja ate ng'onyiiga. Kati nze nasomera mu ssomero ly'eddiini nga ly'abasiraamu baatuukako abaana kuba walingawo ebirenze ebikulu kati ebirenze ebikulu nga ndowooza bikwana abawala kye namanya ne batugaana abaana abalenzi okuzannya n'abaana abawala embeera eyo ne bagijjawo kutuula n'abaana abawala biki ebyo naye ndowooza baali baziyiza bali abakulu kati nekikka nga tebalina bakyo naye nze nti wange kyakolako ennaku ezi bbiri kubanga era basomesa baatuka ekiseera ne banvaako baga oli munyire nzegera nnaku bbiri ezo nenneewala nnaku bbiri basomesa nansanga negera nga tulina naye nga ate abawala bakulu nze bentuddemu nga gwe bobeeramu nga bentuddemu beeraawo ate nga oba twanyumyanga biki naye nga nze bembeeramu ne baagala okunkuba ogwasooka oli mumuveeko mumuleke omuve era nze ne bandeka nze baamanyanga nti sitegeera balaba nti sitegeera
bandeka ne bakwesonyiwa nze ngambera n'abawala abo kona ina ira mikono gy'abawala nga bakulu bali ndoza nga bana nga beze mama nyonda muleke tayinira kyasobola abala nga baba kuba embooko naye nze nga sibi baliko kino kyankuliramu ekintu kyobola ina kati abakazi siseetaaga kyankuliramu tenera abakazi kalaji lwakuba nawasa kyankuliramu naye obola kyankuliramu saagala nnyo bakazi kuba ndooza nakula nnyo nabo mu buto eyo yatyo nga mbeera kati nabamanyiranga nnyo wentyo naye nga sina kyensobolera kugamba nti ebigambo ng'obirya anti soksi nga sina kyensobola kugamba nti oba kiki kayinza ne bonsanga n'omuntu waawe toba mukyeweraliikirira sina kyensobola kumugamba tewali kiki ng'osikaga weesesasesa tewali ekyo kyankulyamu kuva mu buto Director Serwere Doctor obadde onyumya emabega wali ogambye nti no mu buto bakukakanga bukasi okuzannya katemba something kati ate mu bukulu n'olaba ne tulaba ng'atoze and you one of the best mu Uganda gwe omuntu gwe tulabirako ne tugamba nti nazannya ebirungi mbutuufu ne weegombesa omuntu okujja okujoininga film industry kiki ekyakusikiriza ojoininga film industry oba katemba industry ndowooza obaako ekikusika kakati nga bwe nkugambye nti natandika mu primary bankuba embooko nga nzannya katemba primary kanyera mu secondary ndowooza senior waliwo ebivubuka waliwo abavubuka bakola bava kasawo ne bakola nga bakola mu katimba ebiseera walungawo akatimba kalingawo ku baasi z'Abaganda ezaabeeranga kati wali ekizimbe kya Nabukeera kati awalingawo akatimba kati nga bakola awo nga bavudde kasawo nga balina ekibiina kyabwe kasawo kati bajja awo bava kasawo bajja okukola bakola mu katimba walingawo sisita wange ng'akola awo kati bamugamba twagala kuzaawo kibiina twalina ekibiina kati tulinayo brother waffe yazannya bulungi kati nyingiramu awo mu senior ntandikanga tuli hasi nga ngamba mama twamusaba n'atukkiriza mukadde waffe n'atukkiriza n'entandikira awo nga nsoma naye nga tebiri serious naye nga tugenda netuzannya the shows tukomawo netuzannya bwe tutyo kakati sira kituuka bantwala mu kisulo kati era nakoma okwama ndowooza we natandikira ngambe nti we natandikira katemba nga tuvudde mu biri ebyekuzannya mu ssomero awo bwe watyo mpola mpola bwentyo kati nva mu kumaliriza okusoma tebitambudde bulungi ntandika okweyungayunga ku luwenda bakatemba bwentyo nzija nkwatagana mwami Kasagga kwatagana mwami Kasagga tubeerawo tukwatagana mwami Lubowa bwe tutyo naye nga sinza gamba kiki ekyansikiriza tewali kyansikiriza kino wabula ate ekyansikiriza okuzannya firimu ate mwami Lubowa kubanga ye twabeeranga naye Director Lubowa Ahmed oba Lubowa Yasin Director Ahmed Lubowa Ahmed CEO Aromatic Entertainment yes Baby Boy Malik kuba baali nange ekibiina nga tuli ku Hollywood nga balina ekibiina kiri nga bali Nsambya wali ku Kevina kati nga bo bakolera naffe tukolera eno kati tufuna ekitugatta awo mukwano nga bw'omanyi tutandika okukolera awamu atuka ekiseera agamba nti nze katemba muvuddemu kati nyingira firimu tugira tusigalayo era yatusikiriza ennyo ga bannange katemba oyo mujje mutandike firimu mutandikeeko ng'oggyeko kali kayayulika ketwakola ffe zino firimu ezaddako yatukwatirako yatukwatako naye katemba simanyi bwe namuyingira simanyi kyansikiriza kinza gamba nti kino nabirawo nga ndi mu katemba abantu ebiseera bisinga bw'okola oluyimba n'olushutinga video aba oyagala nnyo okwerabako olaba reaction eyo gy'ofuna nga nakashutinga video yange ey'oluyimba nga siruvaako omanyi nga gwotambuza n'osala buguuni n'ogamba buli bbaala n'okatemba kuba naye mukazannyo kati ate bakateekamu ate ne weekweka oba biki ebyo byekisirusiru mbw abantu bajja kukulaba serebu okabagamba kayimba kanyi kano oba oli ku puulu awo ate bakateekako abantu batandika okugenda niweetwala ati ate ng'obati weekwekemu kwawo
Kana toyagala. Kati mboli serebu bantu bajja kulaba. Kuba kiba kiki. Niye bitu bye nekola awunga nakasuuti ngakanyimba. Nganze katuteba nemuka awo kayimba kano bannange bannange akayimba kano bannange mbera awo kati bakateekamu uli kati ati ngawulira kati nyogamba kampeewo bangende nekwekeko nga tobitegeera kati nga lwaki weekweka ate mmanyi bale bati walibaddewo abantu ne bakwebaza waayiwebaza wabanga ofuuse serebu toyagala kulabikkalabikana simanyi kyajja ati nali siri serebu n'akamunaawo nayimbira kati lwaki obawe simanyi anti nze nina ensonyi Morris nze nina ensonyi kati simanyi kyanneekwesanga ate ng'abantu bakutunula bati ate nga mpulira ensonyi nnyingi kati nga nina kuvaawo ate neekweke oluyimba ate lumala okuggwa ate nkomewo oluyimba nga lumala kuggwa ate nenkomawo kati nempita emabega nibaga siddi kati batugisigaze nti kale mugisigaze n'ogirekayo naye nga walimba mpulira nga ensonyi zinkutte ng'abantu kiwulire oluyimba luwoli nga neekweka nga mpulira ensonyi mu bantu ate gw'oluwaddeyo anti bunaye promotion olwotuseere wepromotinga otambula busigire bbaala ku bbaala n'obubawa wanzikira neekwekako emirundi ng'esatu kintu nsonyi kibi omanyi nti ensonyi zikusiriwaza kati nze emirundi egisinga wentambula ninga ate bakutegeera naye wakateekako ogumagumamukko kati naye nga tewali kyokyuse ennyo tewaba era omuntu akutegeera aba akutegeera naye at least oba weekweseemuko olaba n'ogumira ensonyi kati olina ensonyi kyalinanga ziri zakendeera nina ensonyi ez'obukulu kyali ziri ez'okwekweka ennyo ez'okola kutya naye abagala bakusinga abantu abakulu batandika okuntunuulira nina ensonyi obutonde bwange ekisinga kyensinga okufuna Wow. Doctor, Aromatic Entertainment. Ebaddewo for a long time. Kati engeri gy'oli a spokesperson. Njagala ottaanye ku kigambo kino. Abantu abo bangi boogera nnyo. Oli n'omusanga n'akugamba njagala kuyingira Aromatic naye siri mweru. Njagala kuyingira Aromatic naye sirina kino. Mbadde nsaba ontangaalizeeko ku bantu bano. Aromatic Entertainment kituufu consideringa bubina